Okay, nate buli omu gyasinzira okubeera nga ate agoberera omukutu Fahad Pro UG kwe muli likinga video ate sharingirako abalala. Comment section ebeera open era nga ate abeera nga tewandikawo comment yo awo tubeere nga tetukubaganyamuko ebirowoozo, of course, ku nsonga ezigenda mu maaso wakati wa Catherine Kusasira Bindeeba wamu ne Ray P. Tubeere nga ate ensonga zino nazo tuziwunzika, tubeere nga tetukwata ku kirala. Era nga social media oluvannyuma okubeera nga teyakwata omuliro olwa Catherine Kusasira olw'obutambi obwafuluma nga bali ne mwami Bindeeba nga bagezaako okubeera nga tebekola obusolosolo, eno we benywegera, eno we beyita bibebi. Munnaaye omukyala Ray P yasitukiddemu n'abeera nga ate agamba, "Ah, nyinza okubeera nga te nziramu nenfuuka single mother omulundi ogwokubiri." Jjukira abamuzaalamu omwana eyasooka, era ne gye buli kati tetumanyiwa tata wa mwana oyo gy'ali. Mune yasazeewo n'agamba, "Sijja kufiirwa musajja ali mu America nga ndi mu bya social media, ndi mu byakuzannya." So eyasitukiddemu nabeera nga te alumba mukyala munne Catherine Kusasira, abeere nga te amubuulira ekituufu, omusajja amwagala, ki ekigenda mu maaso. Era nga katambi kalina awo, era nga begeezagezaamu nga wemanyi nti wiiki ebeeramu ennaku 7, era nga ndowooza basazeewo ne babeera nga tebatuuka ku nzikiriziganya ki ekigenda mu maaso. Bw'obanga omwagala, tubeere nga tetwawulamu ennaku, nze ntwaleko bweziti, nawe otwaleko bweziti, tubeere nga ate tukikwasaganya, kubanga sijja kubeera nga tenfuuka single mother nga ate nkyalina nakawere. Ebyo nno bye bisingako awo bingenda okubeera nga tenkuterawo awo mu katambi, osobole okubeera nga teolaba biki basobodde okubeera nga teboogerako mu nsisikano yaabwe. Era nga wenaba nkugiddeko ensonga ezo, nina obutambi bulala bungi nnyo mu maaso awo. Nga bwe nkutegeezeza, liking video, sharingako abalala, ate gwe wobanga tolina okubeera nga te osubscribinga, subscribe kwa notification bell kakoneko, ate tutambule wamu fena fena. Tuli ne Sheikh Ashraf, musomi wa dduwa, abeera nga te omunoonyaako ku namba z'essimu ezi wansi ku screen, ajja kujjanjaba. Era nga ono akozesa maanyi ga dduwa na Quran. Side endala, Habibu Airport Pickup nabo banoonyeeko, bajja kubeera nga te bakutambuza bulungi nnyo okujja ku kisaawe n'okutuusa yona yona gyewandiyagadde okubeera nga te otuuka. Naawe wali muteekateeka okubeera nga te otambula ogenda ku kisaawe, era si banoonyeeko, bajja kubeera nga te bakutambuza bulungi nnyo ku 07 0244 9 giri 3, then gattako 5. Awo buli kimu kijja kubeera ate kitambula masavu meereere. Nkomawo n'amawulire amalala mangi nnyo, of course, temuvaawo. Waliwo ekitambula kati ekiri mu social media buli wamu, peck. Genda ngaomuwa peck eri luva okwaya. Naye nawe obadde otuuka nga tubeeramu okubye peck. Nkwagala, onjagala. Azakide mukazi muno. Banange, kati Uganda, banange, muno gifula yemabega, yemabega eno gyetulimu, Uganda ya .com. Omuntu okukuba peck doesn't mean tuno omwagala, ekitegeera? Boyfriend wayinza okukuba peck, omwana wayinza okukuba peck, kojja wayinza okukuba peck, mami wayinza okukuba peck. Anybody is my good friend. Simwagalangako, era njagala kyebatangaza bantu banne, muyige, muyige, mubere bakugufu, mubere bagunjufu. Okitegeera? Mukwano gwange is my good friend, ne nazaala we mukwano gwange, ne mukyala we mukwano gwange, naye omutima guba gutinya naddala. Wabadde okayimbira. Mukadde ow'amakugunyu osandalabasira y'amakosa ramandalabasita y'amakosa. Omukyala Kasalina, oya Kasalina avuddeyo, avuddeyo bannange, awandire bwa nyindo ndaalo. Omuindonesia amubbako amaka, amaka g'omuindonesia gafa gaggwawo. Omuindonesia amaka gagenda. Nengamba, kabaka kabaka, nkukwasa mukyala Binde. Mukyala Binde abadde kokoteiro, ate omwami yafunye mwokoteiro. Nekugamba bannange, abaami nga bagadde variety. Oli abadde kokoteiro, eno afunye mwokoteiro. Neŋamba, kabaka kabaka, amabina ekigambo nyash, naye amabina nga makadde aga Katharini, mabina makadde nnyo ku mutima, bagalongoosa aka Vietinamu. Mwami Bindeeba, tuuza akantu wansi, leka buzaabuza bantu, leka buzaabuza bantu. Era nsabira Omundonesia Miss Binde, tovaayo gwe, kanya kimu kuwooma, kanya kimu kuwooma. Gwe wooma osirike, gwe wooma osirike. Ani asinga okuwooma yanaawangula. Tozikiza Bindeeba, tozikiza Munindonesia, tozikiza, lemezaamu. Katharini Kusaasira musindike ewa, tumusaasira era asaasirwe, kubanga toyinza kuddira omwana gwozaala obuzaale ate omutte. Okuttira amaka. Kusaasira oli muntu mukulu okuttira amaka g'omwana. Serugga baamukyawa dda, ebintu byagaana, byali bya contract, byali bya deal, byali project, byali bya lease. Serugga talina ekuba ennyonyi. Serugga baamulekawo dda, bintu byali bya lease. Kasita amala ofuna ssente wa pulezidenti mbuzambaga ne baawukana. Yali aganye n'okwambala mumala kumbaze ku mobile money okujja ku Serena, olwazimuwa n'alyoka ayambala. Tebwali bufumbo, yali showbiz. Naye kabaka, kabaka, tusaba, tusindika kabaka, kabaka, osasire abantu. Kusasira omusasire, kusasira omusasire, kubanga aganye okusasira Omuindonesia. Nakitto afune omutto mu mutima gwa Bindeeba, atuule aleebeere muli. Era yagamba mbu njagala Bindeeba. Kituufu, ebizibu bimuleebye. Omuindonesia ebizibu bimuleebye, yagala Bindeeba. Kati ebizibu bimuleeba, biri mu kumuleeba, katanye kusaasira amuleeba. Ashandala basita yamakosa. Kabaka, kabaka, taata, tukwebaza, tukusinza, tumaze okukugulumiza, tukusinza. Weebale nnyo, weebalire ddala. Amiina. Essaala bwetyo. Sibaddeewo. Obaddewo. Sibaddeewo. Mwoyo. Simanyi bibaddewo. Mwoyo mutukuvu. Simanyi bibaddewo. Mwoyo mutukuvu. Era byonna bibadde mu ssaala eno. Tebinvunaanyizibwako. Mwoyo mutukuvu. Olunaku lw'eggulo nabadde nva mu side za Adjumani, naye nakakasizza nti mu Uganda abantu bali bubi, ate abantu balina ennaku. Bwe Katonda bw'aba akuwadde chance ng'olina ekyokulya, osobola n'okufuna ennyama n'osuula kasasiro embwa ne zirya n'emmere, ekyo kyebalizanga Mukama. Nabadde nva side za Adjumani eyo nensanga ffene nga bamutunda ku kkubo, enkota za ffene nga nnene, nenyimirira nenkuba eŋŋombe. Wabaddewo obwana bubiri obwasoose okudduka ne buva mu nnyumba nga ziri munda eri, nga ffene ali ku kumaini yenni ku koolansi. Obwana bwadduse emisinde, naye buli kaana kazze kadduka n'essowaani yaako. Wabadde ku lunch nga bulya akanene ne bujja nga budduka. Ne mbubuuza, "Ffene wa mmeka?" Ne bungamba ffene wa kasanvu, nga munene bulungi nnyo. Ne mbagamba, "Musalako ssente mmeka?" Ne bagamba, "Katuyite taata." Naye obwana buno mu kujja buli kamu kaze n'essowaani yaako nga kuliko empaayi za muwogo. Naye kyanewuunyisiza ng'enva ze baliira ku muwogo oli zaabadde nkuyege nga nsiike. Oli kyatayinza kukkiriza nga baasiise enkuyege nga bw'onaasiika enswa, nga kaluma muwogo ne kaluma ne ku nkuyege nga nsiike. Bwe kagenza okuyita taata, ne taata naye yaze n'essowaani ye. Ne mugamba, "Muzeeyi, zino nvaaki?" Yabadde musajja muyivu bulungi nnyo, kuba twaluddewo nga tunyumya, n'aŋŋamba, "Nze nali musomesa, embeera ne nnyinza ebyobusomesa n'ebivaamu, ne ntuula waka nga temuliimu ssente." Naye ne muzeeyi naye yabadde akutte muwogo era nga naye gwalya, nga naye alina akasowaani k'enkuyege. Muli nafumiitiriza ne neebuuza ne ŋŋamba, amaanyi ge baakozesezza okusima ekiswa n'okuŋŋaanya enkuyege zino, okuziweza, okuzifuula enva, obudde bwe baamaze. Naye nga namubuuziza ne mugamba, "Muzeeyi, ze nva oba?" N'aŋŋamba, "Mwana wange, tufuna ekyokulya naye notafuna zanva wadde ezigula ebidoodo. Jjukira omusana gwabookya, bali mu mbeera gy'otayinza kutegeera abantu b'engulu eyo." Wabula ekikwewuunyisa nti emmotoka ezitwalayo omwenge buli lunaku zo ziyingirayo, naye nga gy'osanga omwenge buli kika kya mwenge, ne mu Kampala ky'otasangamu naye okisanga ngulu eyo. Kwegamba ng'obwavu bubaluma, naye ng'ate babateekamu ebibatamiiza, bavuwalire ddala. Era omusajja yaŋŋambye, "Nze obusomesa nabuvaamu, ne nsalawo ntuula waka." Ne mubuuza abaana, n'aŋŋamba abaana nabo bali awo kuba sirina fees zibaweerera. Yaŋŋambye, "Ffene mumpemu 5000 omutwale." Naye nakutte 5000 ne nzimuwa buwi, ne mugamba, "Kati ffene oyo funa omulala gw'omuguza, bw'anaaba amuguza 5000 weze omutwalo." Ne muwa 5000. Naye kikwewuunyisa nti mu ggwanga lino Uganda mulimu amaka g'otuukamu ng'omuntu omu asuza ssente z'abantu nga abantu nga 200, naye nga ziri ku muntu omu. N'omusanga nga n'ennyama atuuka n'ekisa n'agamba, "Ah, ennyama eyo mugiyiwe, mugiwe embwa zigirye." N'embwa nazo ne zigigana nga nazo zikooye ennyama, nazo tezaagala nnyama. N'abagamba mugiwe kasasiro. Naye mulimu omuntu atasobola wadde okugula akajiiko ka sukaali. Mulimu omuntu atasobola wadde okulya kiro y'ennyama nga bawulira buwulizi nti ennyama ebeerayo ku mudaala. Naye nga gwe Katonda tolina kye wamuwa okuba ng'oli ekyo. Naye abantu b'engulu, abantu b'engulu bali bubi. Kubanga abamu in fact baali babeesinze ku manda. Era nga buli lwe tuyita tuvayo n'ensawo y'amanda. Kati ssaawa zino kukwata n'ensawo y'amanda musango. Tebakyasobola kwokya manda, baasigaliza kulima ettaka bbi terivaako mmere ate omusana mungi nnyo gwabookya nnyo. Kakati amanda ge baali bafunamu ssente tokyasobola kugyawo wadde akasawo k'amanda akamu bwe kati. Oba n'akasente ke baalifunyeewo akatono akababeezaawo bagambe nti bafunyeewo akatono. Emmotoka z'omwenge ze zeesomba nga ziyingirayo banywe batamiire baveeko babe nga ddala tebakyasina kye basobola kwekolera. Naye bw'obanga osobola ggwe okufuna ekyokulya n'ekyokunywa olowoozanga ku balala abali emabega nti ggwe ofunye ekyokulya n'ekyokunywa, naye mulimu abali obubi abatasobola wadde okufuna akajiiko ka sukaali nga n'okusoma baakuvaako. Abaana basomera mu miti, waffe tubayitako n'otunula nga abaana basimbye layini naye nga batudde mu miti, buli muti ne blackboard yaalwo. Kati omwana oyo tayinza kukwata nga bw'aba awuliriza bye bamusomesa, ate waliwo abalala kiraasi endala eri mu muti ebaliraanye akyuka. You come together, You come as together. one. So either divide and bargain, or unite and divide and fall, or unite and bargain. Divide and beg, unite and bargain. So ekyo ffe ekyo tetwati ekyo ffe Simanyi nnyo lulimi Lungereza, eh? Oluzungu sirutegeera bulungi, naye ku byonna ebyogeddwa abantu ababiri abo be mumanyi obulungi sirina kye nali mpuliddeko. Era awo wensinziira ne nkugamba wulira ne kano kano nako kakulu. Abasajja boogera ebintu ne babitereka n'olowooza nti intaneti teyeerabira. Kati wulira ne kano, abasajja boogera luzungu bano. Now if you're a senior six kind of student, ne woba wakola combination nga bagiyita PCB, naye nga tewafuna ku opportunity egenda mu lecture room n'otula mu lecture room n'ofuna professor, despite kyewali okolanga course, entegeera teyinza kufaanana mwana yatula mu lecture room. That is why omwana yatula mu lecture room endowooza ya buli kyagenda okwogera amala kirowooza. Buli level gy'ogenda olina by'olaba entegeera by'obadde tomanyi. Ekyuka, exactly, entegeerayo n'enkwata y'ebintu ekyuka. Mweka mbabuulire, ne bw'oba ng'oyagala nnyo akasente ko, I'm talking about parents, eh? Ng'oli muzadde, ne bw'oba oyagala nnyo okunywa bbiya, ne bw'oba oli muli wa mbizzi mulungi nga Ssuuna Ben, owulira, ne bw'obeera oli muzannyi wa chanis oba betting nti oyagala nnyo okucakala, fisaawo akasente weerera abaana. Ekyo nja kikuddiramu nkya. Fisaawo akasente weerera omwana wo. Bw'oba oyagala okumwewaza obuswavu ng'akuze, ng'ali mu position z'olowooza nti za buvunaanyizibwa, ali mu position gy'olowooza nti abantu bonna bamutunuulidde, afuuse role model w'abantu, n'ava mu statement nga zino, tugenda ne tugamba beauty with no brain, obulungi nga wanno tewali. Awo nno wensinziira ne ŋŋamba muwenga nnyo abantu ekitiibwa abatadde akasente kaabwe mu kusoma. Owulira, omuntu nga yasoma mu respectinge, si bino ebyasimanya we nasomera, simanya bakwano bange baafa bonna, essomero ne lisenguka, ate HM yagenda ku kyeyo, principal naye n'agenda mu kulima entangawuzi. Nedda, twagala ebintu nga legit. Oli najja nagamba nti nali wano nenzira wano nenzira wano nenzira wano, kati nze gundi. Mubawe nnyo ku kitiibwa. Omanyi bano abasajja bwe balaba Bobi Wine somewhere, awo waali bagenda ne balowooza the guy is there by mistake. Kumbe omusajja akolereddewo nti gwe walirowoozezza nti muyaga tategeera, teyasoma, abaali bamuvulugavuluga mbu eyo MDD, eyo MDD buli omu asobola ogifuna. Muganda wange, ebyaddala n'oba wali okola PCM, PCB, simanya PM, simanya buuku, simanya mafima, byonna nga wabikola nga wakoma eri mu level eri, toweegeraageranyanga n'omuntu yenna. agenze kasozi k'abayivu newaba agenze ku mubzi newaba agenze eh, nakawa eh, ye kyambogo newaba agenze kyambogo newaba agenze ku busitema newaba agenze ane eh, lino eryabasiraamu lino lyeryani eyo yunivasite y'abasiraamu eyo newaba gyagenze temusobola kwenkana kurizoninga kati tufunye akavuyo k'abantu dropouts ez'enjawulo oba oli wa p4 kakati ate ono wa senior wa p7 bonna ne boogera serious my divide we debate my debate we bargain my we bargain we bet byonna bifu from there ng'ayagala ku debate nga na musajja azze ng'akola bwati you cannot bwe biba n'ebisookerwako biganye ze tuyita basic weerera nnyo omwana waafu ne basic newaba kyasomye si kyali mu kukola eh? as a matter of a fact nti yasomako alina ebintu bye omuntu eyasoma alina engeri gya reasoningamu ebintu bye va kuba naabeebuza obwebuza amagezi oshegede alina engeri gya reasoningamu alina engeri gyatwalamu ebintu mu kisajja kikulu omuntu eyasoma alina nnyo kano akantu ka n'aleka ebintu like aleka ekintu nekigenda something happens n'akita nekigenda naye omuntu atasoma aba muzibu nnyo omuntu atasoma aba talina kyafiirwa ayogera sire leero ayogera statement ndala enkya n'ayogera ndala leero agamba one the following n'agamba two oluddako n'agamba nadde ngamba z so ebintu byabwe byonna tebikwatagana oba okisegedde am sure bano abasajja n'abakazi bazadde abaana abaana mubatwale ku ssomero ate masomero amalungi kati results muzitegedde repercussions muzitegedde ez'obutasoma ono bamugamba nga agenda kusoma yaddamu obsessions kunyeenya biwato ono bamugamba nga kusoma ali eri bakuba mbuuna basiba balance mu kyalo eyo kwana basomesa ekyavaamu kyekino oba okitegedde ago ge magoba muwe abantu ekitiibwa balina ettaffaali lye batadde ku ggwanga ne mu bulamu bwabwe someone is there fighting for you you think ali mu kulwanyisa naye gwe ne ka test akasookebwako just ka interview oyogedde sire sima debate we bargain we bite the bargain sima debate byonna bifu that is all rubbish be bano mbu bagenda kuwa muntu magezi gwe wennyini olemereddwa okwewa amagezi agasookebwako nze kasita nalabanga n'okubala okusooka kugaanye simanyanga osevingako ebibiri n'osevinga ataano kasita olyako akanaana n'ogamba kati ate essatu zo zigenda vaawa olina 5000 ate mukasita osevingako akanaana ate n'olyako olukumi n'osigazewo akenda mu ebitaano noga zino zonna zivuddewa mathematics zero olungereza zero so who are you going to advise hmm? Gwe wennyini olemeddwa okwewa amagezi muganda wange mukkirize nti mwagenze kulya akasente mukalye binafusi but ebyokuwa amagezi n'okwagala okulinnyirira side enyigiriza mubiveeko because ne logic asooka you cannot temusobola tula nostandinga na gundi ya luganda nga toyogedde sire debate okudebatinga about something 5 minutes ez'oluganda you cannot kati nga weri ate bargain with bargain sima we bite the cassava abaana bano baafuna obuzibu bambi nembulaba nembakubira bombi nembayita nga tebinyuma abawamu okubeera mu mbeera eyo muganda wange ono teyasobola kujja naye alina gye yalaganga obudde gye yafuna obulala ate agenda awandire ng'ate kyembadde ntaasa kati ate mu mbeera eno eya life gye tubeeramu mu nsi muno anti ewalala ewalala Alifa sooka olindeko katono. Anti ewalala gyogamba wuliriza ewalala gyogamba ogamba Alifa sooka oyo olindeko. yazze n'ambeererawo kati ye muleke tomwogera ewalala gyo Baba Sadati kamaleyo tuwulire tugenda anti saagala nnyo saagala nnyo azalawe bantu batuyamba ng'ate gwe tosobola kunnyamba gyogamba gye nagenda ewalala wakimanyi naye kimenyi ambeererawo ankolera gwe tosobola kunkolera obulanga abukola Tayogedde erinnya n'okuyimba lya n'ayimba muntu tayogedde erinnya lya muntu baba Tuli mu mboozi wano okaana kuze wano kuba aliwo yasaba obuyambi so bwe mba njogera njogera nga gwe basaba obuyambi njagala munfune bulungi tesoogera nga yalina bizinesi n'omuntu time yatuuka ate nennemugatta obwongo njogera ng'omuntu gwe baali basaba gwe basaba waddembe ogamba nkuweera wano nkuweera wano oba wano gundi ndekere ekitiibwa kyange kyoba wansanga nakyo osobole okunsaba. W'owulira nga tonneetaaga tonkubira, ndeka muganda wange, nakola emikwano egimmala. Tonteekako lubeerabeera lwa kivubuka, tulwana kuva mu buvubuka. Ffe abamu tubeera na wala eno, teri nnyo mbeera ya kivubuka. W'owulira nga oyagala kukaana nange bino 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 bino, nkubira oba nnoonya onkubemu empi oba owulira ng'olinamu ama. Va mu bino ebyokuwanyisa ebigambo nti kanjogerere eno muganda wange, nze ndi musajja mukulu. Tokaanya nange ebigambo ng'owulira gakulwanamu. Setinga gulawundi n'embeera yawe gy'omanyi obulungi ey'ekivubuka. Nesa kuwa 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 bitandike wakabaata wali wakabaata kulayi. Wenkugamba. Kalifa weebuuze ye Saha yava ku ky'okubyogera. Akati nange nava ku ky'okubyogera. Bazo. Wenkugamba jangu. N'otasobola mpayita emyezi ng'ebiri. Kwesatu kuba incidence eyo yaddako oba ogijjukira. Ate newayita emyezi 3 n'ofuna obudde obugamba owaayo neetaaga, nga myezi 3 tofunye budde buneetaaga. Nensigala ku kye nagamba nti waayi nagamba jangu jangu. Nsagala kwogera bingi ku ssimu. Anti kati bw'oŋŋamba jangu Simanyi gy'ojja logamba nti aa nze nkukubidde empeereza yiya yiya oba ofuna ayitawo ku recording ompe. Si bwe kyali. Ensi kwewa kitiibwa, wa munne ekitiibwa naye akuwe. Buli muntu yeetaaga munne, naye ate wa munne ekitiibwa tebajja kwetaaga. Singa emboozi eno etandise nti nze nakkubira essimu nenkufutya nkoba nenkuvuula, kyandibadde kirala, nange nandibadde neenenya. Gwe wankubira nenkugamba oba onetaaga jangu. Tewaŋŋamba kujja. Pazo wajja ewange, Pazo wajja ewange, natandikidde kwogera Pazo wajja ewange ng'oli mu sound check. Waŋŋamba ku bya Fik Gaza, ku bya Fik Gaza. Najja misinde. Pazo nenkugamba, Pazo nenkugamba tompitangako ku bya show. Saha, leka kulimba, tompitangako ku bya show. Saha, njogedde mazima naye kwoli naawe kennyini oyogedde wankubira ku bya Fik Gaza emyezi emabeka emeka. Kati ate ogamba wankubira ku bya concert, olimba, tenze nakukubira. Nakusaba nenkunyonyola ng'omuntu nti naye muganda wange mbadde nkwataganye nga omanyi engeri gye nategeka concert, kati wemba sifunye budde bujja onyiiga n'ompiininga nti nina omusango gwenkoze ogw'amaanyi olw'okuba sifunye budde bujja. Gw'omanyi byenkola.